Ugandan lifestyle katuli nze wa Somalia. Rose Construction kuziro msabu mnena mnena chinana mnena msabu mnena mutan madi ese buza kwa mugamba mutya nyingira babuza kama nyaga ngeze kutemi mahaji nze salina sifu samwari kumara kumatumbaya kwa kato njiwa leko eno chendi mweni mpura mpura hee mwene bazi zaka kenja ulo liyo mtu wakolo ugunja asimi baga miyoko tenge nze kondo miwa mwe nze mwe ntio si mwene kama nima musima na migamu Yao ndo nsile wana choka kati kumwena mpase ndo ziko nsile baba na mimi ndete bitamu kakati karalika kusonga za kulana ma weekend kulana ma jumba liga wesa no mugenzi kati Aisha tumusime family simative omchalo no abadde mucha ex wife wa liga wesa yafunye ode na kula si na rwala na ye blame game eriku aliga we santi okuvali afuna muchara kula na makezia na agajalira family ekisoka chabiona abasawa baganda bano kapo ya baganda bano bache tulemedde kapo ekisoka bona abantu bayito kuzanyisa amawili bakola chimu media industry na ye na damu ni tena mitumasiko la bikira. Yeah, alikawa sanga yeye mumani for some time. Kuna kula kanya sulize samuwe. Angani mtu biari mu. Yakuile zikiliza za. Mtu mogezi mulungi. Yeah. Mogezi mulungi mtu. Mnogo na kanya mtu ayogera. Yesu amsaidi umwagala ayogera. Ningo muda chini ya kuzuo chikuto la mbwa soto chilam. Tashilam. Yeye watu wengine wafanya kama roko ogera. Na sasa gele nyamari. Sasa hata wapo ni nyamari. Yeah, mwari. So muga na emo kuhuga chukue sasa kalulu. Yes. What they to do na bi okulabye practical. So na walu na gokera ilele bantu na. So jumba mwogezi mulunje tane dobozi kalu atayina information. Yeye njawulo ye. Atayina ndango sosa ko sawo Uganda no watu bwagala. Obwagala. So ko ndi dogo mutsaje bi bi ayogera ko besi wiranga. Rush to afuka musawo Uganda. Because of media afero jina. Watch tegeera. Yes. Ni singa kulanda mwe deal deal ali usaidi zenu. Arwanyi sani na mafina. Yes, ine biziko byatunda na bichi. Sikuwa mamba kipini ya mauli, watch tegeera. Zeni chia la chia jumba, jumba ni presenting kama watu wanjie na watu wengine. Okay. Tinga watu wanjie wa dini ya basawa wa Uganda. Njenga kuli yamule bintu bino. Kaka, tatu sige na mwezio. Enzikiriza zowangua, na basawa wa Uganda. Bona mimi. Ine njauru. Tebasawa kwa ukali. Eni enzikiriza, bano basawa. Ani kasoma na simu, kasoma muziki tuwa lisiko kosa melogende wa jajagun. Hey. Wero kiza mujima cha kula hicho. Abachara bado baraba alikamkuru aligawesa buchanga afuna kulannama tebaso akumana miezi mika yesatu ngati batte baina controversy ya maulire mbbb ate bintu bya bibyo tambulira kenyo aligawesa alese omuchara gundi alese omuchara gundi ule nyembo zo complaining kwa aligawesa jumba aligawesa rubowa okay era nga abasajja balabonna muntu era musajja abamukubaba abaina abachala binjawo era agenda okuwasa kulannama si yali muchala akozeki asose ejo jibadde mizeji abasajja ebisere bisinga sibonna naye abamu nti ebisere bisinga wawaso ono atenga achawoli ate bwafuno ono atenga amwenda ko obo chitegeera nti bibadde omusajja ensonga mpitirivu baserebu mbatali baserebu mubamanyiddwa mbatamanyiddwa mba mubanaddiini bibaddewo so nti kati nze kino kibikyankolera mawulire olwakubanja oba oli awo abantu baagala bimanya n'okubikomentingako n'obyogerako nenze nganze tibikyantu alina budde kudda uganti akakati gundi ate yawasiza ate kakati simaa bamukwatidde mugwezi yes kiyinza okuba nga kikola mawulire naye birinno mu kubasajja abaki abinja wulo naba manyiddwa kati kino lwakubanti bano atebo ekiba ekisingo baga tako kwe kubanti edane ekiba kumi de mauli nge wachibuzeza nti bano bonna bayina status mwe bali esingo kwe wunyisa abantu kubanga sebo muntu oli okuvuna gaze ndi mulongo si changu muntu okuvuna gaze zikiriza mbu wangu anacho siki nebo okuba bavayo nibeteka munsi nibera gaje bana efe tuli kino
chilinga emo omuntu navayo ne woba wano kwe ema taba nti ensi yonna tekumanyi gwekere nkyoveyo nti nze ndi musezi ojja funa interview zotamanyi muwendo owali otya obasigukulula ty obatematemaote nebyo bawuuma tebawuuma era ojja kusaasana ensi yonna nti ema muki musezi nti kati naba nekisinga obateeka mu mawulire naki nti balina ekintu ekyo ekyenjawulo kye bali presentinga sawo muganda atono sima akulira nzikiriza za buwangwa atebe ewasizza abasinga ebusimbo bayo songa gifunye family ya tumusime egama nti ono omukyala ye mukyala yasokomaga secondly nti okuwasibwa kwa kulandama kwakendeza ku buyambi ne kubyafuna then we are ready kumujanjabye. Is it applicable? Kuchanya na zenzi kila nyomo kufa. Mimi sio kujiza mko si ndoga tu wa kufa. Luacho kujiza mimi. Kwa kwa kujia kuvo. Wote ya ndo kwa kwa watu kundi ya food day. Ida sabshe ndi sinya ya food day chini sio kwenye tega kumabali. Ndoga agenye mimi. Zenzi kila tachi kena kuzi mbizi. Kama ina riza. Yes, kena kuzi mbizi wote. Unene ya baka gavana jema food day ngavatu. Wote tega ida. Ina sawa baka gada ba food day ngavatu. Atenge ba gana. Ndi ba pasa ba food day ngavatu. Biwa kabo kula. Kati chicho ni ndo kunga watu kundi ya food day. Biwa kugama. Kwani chuo cha yonda, ezimbela za Afrika, ndo kabisa vita ni bibio, wote tegeera. Okay. Jasho kuto wese wando, ingekuwa na wona fa. Kuli na jasho tayari kwa lekulo, tayari tayari kuchara wafu, wote tegeera. Afrika chini ndo wote zetu zetu. Okay. Sio muda dada genda kufa bibio, ndiwa jasho tayari bibio, wote tegeera. Ni wao dawa sasa jambo dawa ni wafu mwa Afrika, gani kuchipa. Mateka divorce mwe ateka kola burundi. Obochi tegeera. Yeah. Mchala yako kana mwami, usitafunye mali. Kitiza omuchala okufuna mali kandi kabula mungawe akwaukanyeko. Siku tula byonti ajja kufumya twale bibi. Okay. Ni achala omubauka na basajja. Na bila mbya tasa kwibeza obula mugwe. Obochi tegeera. Nibabwasaga babamami kulukudunga tunda kasoli, sivumya mulimo gwabwe. Natolo singa yabiya na abantu. Nabo obuse, mbade mane mwana kachogere. Yes, ngatunda kasoli. Ngayocha kasoli kukubo. Yes. Niyatengera bidya abantu musajja byamuli. Abuga gocha bulijjo. Watch tegeera. Soka ti eteka rimusi notelida mu Uganda. Okay. Omukwaza afuna chi atandika kyo bulamu. Banje zaifi batabukako. Nabule wonzi kiri ogami ku ngudu. Watch tegeera. Okay. Ninga yeta yagala. So embera ino tuka muko. Nje basajja atakinga advantage. Nomukwaza zinabya ndaye wakanda agenda. Watch tegeera. Ninge chopa sina chia tributinga ku aligawesa. Fenali yokuwa just ndako zizawo kana ne sawa. Nedda chika. Na ye nze ema okufa kwa da. Ya tuwelea kuina kwa control kujia kwa katonda yika. Na ye walue bintu mbi tanya kuhusa mazo. Okay. Ne mwangu wa de yes. Allah ya ta ilaye na nyini mchimu. Ema toso ya kuruwa ala wano. Tukiza ntifena katonda ya tuwala. Era ya gamba gojja kuona gotojja kuona gojja kufa gotojja kola ki kufa neso akena cha nendwala nenemera munju ningano gena mudwa ile kufuna ki eddagala ngandi kuchimu katonda ana asaze okuntu alaja kuntwala wanawata asaze unja kola ki obana bana kuwachi nti wakirira nyino kugena mudwa ile kola ki enende nemara mfile waka mwenda munja mugamba yesi luwaza kati fetwali mukolede ki ni okwale katonda yakola ki yatta yagano bina mudwayo ere tuwe munda mundu dawo kuchitegele yagano bina mudwayo kati twali kozi tutya yamanyi ndikati ne kino nti ne wankubadde okufa kubeerawo era omuntu yenafa nete mugana kuwada wada kubula muwe bate mugana mtu ala mudwaliro oba kumulabirira njuro kuba kufa kwa dalanti ye wabande katonda anatusa naba mtu ala wanata tusajja kubeerawo nti wechibanga kitufu ngumchalo nali yetago byambi obwenja ku bakutwala mudwaliro oba kujanjaba mu ngeri etya oba kuwa center afuna obujanjabi ne kitakolebwa nga ate yali amwinako buvunaanyizibwa kiba kibi. Okay. Oba kitegereka sigamba nti yamutta naye nti waba ayinako yamwinako kubanga sigamba nti baali bayawukana nti bawukanire dda. Okay. Wabula yali maka agajumba ge yakola ki yes. Kitegeeza nti yali akyamwinako obuki obuvunaanyizibwa ne wakubadde enju yali agajituna ne still yali ekyali wongo omukazi oyo yagirimu. Sasa nti yali obwoli akyali obuvunaanyizibwa obufaayo omukazi ono ali atya. Okay. Nti kyonna ekyaliwo yakola nsobi obutamuwa buyambi. Oba yakola nsobi obutamujjanjaba ne lwatuwadde sisa agamba nti yavaako kukola ki? Okufaako. Kale mubeere bulungi mwera.